nze waso Emmanuel nsubira muri bulungi mwebale akadeke mtuwa mwebale nyo okugoberera emikutu jafe okubanga tubatusako buli kimu nsubira muri bulungi mwebale kwekuuma nga muri balamu tukyagenda maaso n'amawulire gakyali gabya akulu nago tusinga okutambuliza ensonga zino kubanga gegasinga okubanga gegasaasaanira eggwanga era nga abantu abasinga ge basinga okulowoozaako currently. Ensonga endala nga twolekera okulonda ebadde ekutta kati y'ensonga y'obubokisi obuterekebwamu obululu. Bw'obeera ku mikutu gimigattabantu okwo olaba bingi. Olunagamba ate kino kibiriwe kiti ate simanyi bwe mbaleeta obusanze busumulule n'obwegundi busumulule n'obwehoyima busumulule. Ensonga zino zaalandika okutawula abantu ne beebuuza lwaki obubokisi bw'oba okulonda butuuka busumulule. Abalala batusonda okwebuuza nti lwaki ku luno bokisi z'ebyokulonda nzirugavu ate nga bulijjo batuwa njeru oba ezitangaala. Ey'ensonga twagirekedde abakakiiko k'ebyokulonda ebyamanyi lwaki bakola bokisi enzirugavu ku luno. Munnange abakakiiko emboozi gye bafulumizza oba clarification ebbaluwa ewandiikiddwa n'esayiningibwa omukulu Justice Byabaka Mamujeni Simon nga bageza clarifyinga ku bokisi obutabaddeko na siiru obwo bwamenyese bwati bwe yannyonnyodde yatugambye nti obubokisi obwo bwabadde siiru zaabwe zaamenyeka mu prosesi y'okubutambuza okubujja ku warehouse okubutwala mu bifo eby'enjawulo gye baabugabye batya kalule bw'atunnyonnyola yabiwandika mu luzungu ebbaluwa kangisome nga bweri tujja givuunula saagala nnyo okumulya mukama ono bya mukama. Mu bbaluwa y'agamba gye yawandiise ennaku z'omwezi mwenda nti the Electoral Commission has noted the concerns of various stakeholders about the condition of some polling kits which have been delivered to districts with broken seals. Gwe gwadde omulamwa n'agamba the Electoral Commission has established that seals on some of the polling kits broke during transportations from the commission's main house in Kampala to respective districts. Sikyogedde ekyo nga bwakyogedde nti bwamenyeka bakutambuza. Agamba atya, the breakage is a result of impact of stacked metal boxes sealed with plastic seals pressing each other. Nti okumenyeka kububokisi buno kiva ku bubokisi buno okubeera nga bulina zisiimu eza plastiki ezikoonagana ezikuubagana. Eno ebbaluwa gye yawandiika si byange. N'agamba bw'ati, as a measure to ensure integrity and transparency of the process, stakeholders in the respective districts are briefed before the offloading begins. Any box that is found with a broken seal is get replaced and the serial numbers of the both old and new seals are recorded. This is done after ascertaining the contents of the polling kits are intact. Nti olw'obwerufu transparency ne integrity wake kati yako n'ekyo ekyo kitegeezaawo nti olw'obwerufu ebokisi ezisangiddwa nga zimenyekeddwa ziddizibwako siiru endala era mbu ne siriyo namba ezibaddeko ku nkade n'empya zonna ziwandiikibwa era n'abo abavunaanyizibwa ku bululu buno oba ku kubukuuma n'ebirala basomesebwa nti munnange akabokisi wekatuusibwa keetegereze nnyo. Bwato bwatugambye kati nawunzika kagamba bwati nti for avoidance of doubt the polling kits includes the following items. Nti ku lw'okwewala okubuusabuusibwa n'obutali bwerufu nti oba bwabbiddwa oba tebwabbiddwa oba baabukuttemu bino byolina otunuulira ennyo polling kit ngeze bokisi ennamba ebeeramu ki batugambye bubeeramu 2 spare seals to take care of the emergency. Ezo muziwuliddeko siiru bbiri zibeera kusinga emu ebemenyese. Ballot papers ziba siiru kwe tulondera. Ne batugamba declaration form kwe bateeka results naye erina okubeera siiru. Polling register, National Voters Register, naye erina okubeeramu. Generic polling forms which include accountability of ballot papers, official report, book n'ebirala. N'amala atugamba nti genetic materials such as the ink pad indelible ink pads n'ebirala peni byonna bibeeramu. The commission assures stakeholders that the polling kits remain sealed up to the time of delivery at the polling station where the presiding officer will open it on
the morning polling day. Political parties candidates are urged to appoint agents. Nevi dala musabidwa mukuteke abantu bamwe abanakuma ebintu ebyo sambwa kinyonyode bwato babinyonyode mubitegedde bulungi so omanye baluwa zino bwo ino kugivunulira abantu bagitegeera abinyonyode naagamba nti abuli kimu kiri okay ngawe mbibasomedde nze wasoma Emmanuel.